Yes, kwaneza kugwene kumdekusani 256. Gwa ompia kwa noge na maso, usubscribinge, oteke kuna akade. Ata gwe ya subscribinge, dage na maso, olikinge, sharinga, commentinga. Omuwala atamanyikiddwa kwa manya, asangidwa mu nyumba e India, ngafude. Gwe wena ayinzo kuba ngomanyi abenganda ze, aba familia ye, gezako, obategeze. Tambuza etifana ni chino chisobolo kubanga chituka kubenganda ze. Kitalo nyo nyeni dala. Pena mwasi zote wa gurupu membe wana tuafirideza munafe muna Uganda eno. Ateno wetuli tewali badugavu wade. Mwana mwala afiride mnyumba tetumanyo bachichechi muse. Tewali na mudugavu nomu. Nzentu seo na haba hindi. Ngamba anti ekiriro soro sami atutere ya gaye wanaye ani amanyono muwala yenaye nalike muwala baba yafiride mu nyumba India ani amumanyi asobola kolachi okutegeza familia ye kuba amanyaga ba familia tunonyeza familia ye netubula omuvubuka amanyiddwa nga lobby owade mighty family avuddeyo n'awakanya ebigambo ebyasomeddwa Minisita Kasajja mu badget olunaku lwajjo. Kamubalekere mugende maaso nga mbiwuliriza. Baganda bange mukulikeyo mu badget y'olwaleero. Mukulikireyo ddala. N'olunaku olwaleero esoose okulaba Minisita waffe Kasajja ng'ali ayogera ebigambo eby'obulimba. N'alimbisa ne Kasiru oyo mukyala amuddira mu bwati amusayini akola sayini naye n'alimbira wamu naye. Ekisooka mukulu kansoke nkubuuzeemu. Sente ezabasomesa zogamba ezobuwanana n'obuwanana ezafuluma zosomye embuzo ziri wero ddani zabagabirwa olwava mu COVID zibayambeko. Basomesa bawammwe be muwa sente abejindiri abeeruddaki. Nze nga be mmanyi basiba balebukana na balandiroodi mayumba just balandiroodi ate nga basula mayumba ekisono nnyo mitwalo egi. Tazinduka na mitwalo 10 kubasomesa be Uganda sente za ziriwa zemuba wa ngana abana bo basiba bafira makome bafira mu marwaliro lwabya babujanjabi ngate balina sente emisara jirwa okubatukako sente zemogera ko ze wayogeda ko tata zemuba wa zimuwa basomesa bawa nakalala ka sente ko gambi akabaliwa mu trillioni akayambye ku bakyala obongera ku mirimu bakyala bawa ngana abaya abatano abavaayo ne beekalakasa nti bali bubimu abateeka luzira bemuyamba bagindi ki baluyi ki n'ekira kyembuza Minisita Kasajja ezo sente ezifuluma ku masannyalaze buli mwaka ezosoma empitirivu bwe zityo amasannyalaze gayamba baani naga amakampani aga amakolero nezo facilities zemuzimbe ya makampani gemuzimbe yo construction companies zemukole eyo bezigwa bani ababikolamu ye bi decide ki bana Uganda tujja tusabeyo ko ku mirimu kati nekirala ezo sende zemugamba ezigenda oku ezifuluma ku byentambula eziyamba ku byentambula nga n'abaana abaffe abakadama bali mawanga gaba walabu abali e Buyindi bale merera ne batuka n'okwagala okudde waabwe nga tebayina yadde asobola kubayamba bonga temuboogerako siba na Uganda kakati tata ne sente ezigenda ku security empitirivu bwe zityo mubongera sente bongera ku migo bongera okutukuba okutusiba okututa okututulugunya okulepinga abakyala mama